Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku olwaleero njagala tutunuulire eddagala lino nga bw'oliraba. Ono ayitibwa muko weewumbeko, ayitibwa muko weewumbeko oba akafansonyi akasajja ke kano k'olaba. Njagadde mbeere nga nkakulaga naddala ggwe omwana omuwala ayagala okwekolako ku nsonga y'okukyalira ensiko, okusika abalongo, okuteekako obuntu bwammwe obwo. Ee, muko weewumbeko ono mukulu nnyo. Oba otandika butandisi oba zaakona, oli mukulu wazaalako, eddagala lino lijja kukuyamba ku nsonga eyo. Okola otya gw'agenda okusika, agenda okukyalira ensiko? Ofunako bukoola buno nga bw'obulaba, ofunako obukoola obukoola. Bw'omala obufuna, beera ng'ofuna akatawulo, ofuna n'otuzzi otubuguma. Teeka akatawulo mu tuzzi otubuguma, osooke ovumbevumbe oba onyigeenyige awo w'ogenda okusika. Bw'omala okuvumbavumba, beera ng'osiimulawo bulungi, busiimuule bulungi. N'oluvannyuma funa obukoola buno, osobola obuyengera mu ngalo buno obuyengera mu ngalo bw'oti. Bw'omala okukayenga, okalaba, bw'omala okukayenga beera nga weeseetinga bulungi, weeteeketeeke, beera ng'okwata ku bino by'oyenze eno nga bw'osika, kwata ku bino by'oyenze nga bw'osika, bijja kukuyamba bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okukyalira ensiko. Lino ddagala nnyo nnyo muko weewumbeko ajja kukukolera, agenda kukuyamba oba otandika butandisi ajja kukuyamba. Naawe omukulu ng'ogenda kutandika butandisi osobola obukozesa, bujja kukukolera bulungi nnyo. Muko weewumbe ddagala nnyo ku nsonga eyo ey'okukyalira ensiko. Ekikulu kya byonna olina okuba nga ky'okola okitegeera, nga ne bw'ogenda okusika obumanyi, bw'ogenda okukwatako osike olina okuba nga obumanyi. Kyekyo kambaye WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okukunyonyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.